Hello guys, my name is Kudap, YouTube channel yange. Kumbie one ingato zimu zivaita wa worst shoes in the world. Ingate singo kwa ngate zitegiriki kama siyo na kati ingate baju kula mnyama. So katulawe yoku vili, ingate no kwekamba ya modo o kubwa mwa Amerika ya jine ni ya nyama, ni wajisibo kukua ni wajietoloza. Yoku satu ye ningate ya mpango te ingato jivako lange ina amanyo. Sole ya yo wanda watu ya amanyo ya mpango te. Pena ingatwe kanyi nambanya nambanya munange ingatenu ya mugati nange ya sobeti. So ya mugati nge ino kuwa wayo bebateka. Katwe kanyi namba tano. Nangola weko kunga tunenga ya gonya nga jento kati ino najivumbo di enuno ya najivumbo dokuwe China ya ngato nenga ya gonya nangu chane unisizo kubanga nuomu kati wakula mwengato ino nama mkaga we unisa jebili mwusi ingate ino baju kulida mwogati kuka so katwe kanyi namba msambu. Namba msafu ini ingate ya watemi USA jivako zenge ina wivu na amanyo maso. Hei, nchavale tena. Namba mnana, noza muje kanyanga we mujira wa screen kuigamba waji kozi okugira agira nyakweli ya black ya amanyo bajita smiling shoe chenyezo banyo nyola. Yo muenda nga womanyi ntipalo wa Afrika tetuwa magezi ino wajikola mugu chupa utunyula muamazi ni wabusi wako uwa. So katwe kanye namba kumi, namba kumi ene ngatu kugamba wajita fishing shoe nti ya chenya ya mwajikola mloza nti benyanja vyo kabe balia ingatu munange wazikolamu. So namba kumi nemu yenu jivajita Nike iyobu gogwa ulimi olwe wafe muzungu huyo ya jambala era wait utu ya furuma. So namba kumi na pili emese muma nyizo kanti munange zibatikulu abamu bazambala ngenga tomana watu chovula yo namba kumi na pili atwekanye namba kumi na sadu. Namba kumi na sadu mali mulabeke enkondo eine vyoya ebyo ya munange bye mumanyi kati yenenga to ebina namba 13 tukanye namba 14 bawala beko kunga to je baita kugana nge sobede ne nyali yayo naye tugendera okumanya nange sobede yanja ulo nyo. Ino namba kumi na mukaga bugere wa muntu eri mu Amerika munange bajikola ensonga nti esi kusinzira kuba n'abaddusi abadduka. So katwekanye namba kumi na musanvu nije baita Afrika made in Africa oli yakwata solotepu naye musiba ku nkondo gyali ayambadde n'akola engato ebyewunyisa bigye biri mu nsi. Twekanye namba kumi na munana mali mumanyi nti ebigere by'embuzi babikola mu enkondo kati so yeno engato eyo mu mbuzi kinyiro banyonyola hey chaleta. Tugenda ku 19 engato chupa kicho mulimu siripa ziri zenyini zenyini ze mumanyi mu namba 19 katwekanya abiri tulabe abiri engato eno munnange ono yagisibako ku furo lw'ensonga tayagala babbi munnange kutwala ngato ye nenga elimu simple nigi nangawe mujimanyi era yonga iyo naza namba abiri mwe mundu za mujiraba hey iyo yonna jibaita Afrika bula la mirimu nesende zitubulo zigule engati netusawa tuye bichupa tubyambale. Twekanye dako namba abiri mubiri engato munnange ng'eyina obupiira gye bayita skating shoe wenyinza okwogera mu lulimi oluzungu olutonotono yeye engato. Ne tudda ku Nike brand shoe engato eno noza mukyekanyiza nnyo
kigamba jento nange nga tebadde ya biri musatu so katika twekanya biri munya eryetya eningato munange ya balinsi yaga nga we mukimanyi era yeyo eningato eya Chadi Chaplin ya singo kwambala nga mbiseera bye natinga video ze eyo naye nga tobaagivumbula ne bagiteeka mu bijjukizo. So we tudda mu Afrika tulina gye bayita tangira lugabire ngeri ko scripa maaso awo eza mujekanya bagiteekamu emisomali miramba. Engatto yino yampangudde munnange mwali mumanyi nti pegi zikwata ngoye zokka nedda bambi n'engatto yiyo ate mu jjento munnange naye enjiibwa yino kakondo n'engeri mu njiibwa eyo inagivumbudde Philippines engatto eyo katwekkaanya engatto yiyo engatto eno munnange singa fulumira nnyo mu basakas abo twekkaanya engatto eddako yiino eri China emmotoka nenga yangatto omusajja oyo yeka yasooka ogivumbula.